Kakati njagala kunyiizaamuko ku bantu leero nze kusumbuwa mugenda kunyiigamuko kubanga kye njagala nange naye ate mu kubanyiiza mugenda kuyiga kye njagala. Kakati mbadde mpita ayiteyo ku TikTok sitera nnyo beerayo nange ngendayo nga ngenze kusumbuwa naye nsanzeeyo vidiyo n'abantu bangi nga bali live badiscussinga buteekalakaasa era badiscouraginga abantu badiscouraginga bannayuganda abako abalina obusungu abalina obulumi abalina ennaku abalina ennyiike ku mitima nga babagamba temwekalakaasa bwe mwekalakaasa bagenda bakuba bagenda batta bagenda bakolaki. Kati muganda wange kankubulire, tufugibwa muyeekera, tufugibwa mutemu. Bannayuganda oyagala bakole ki? Tufugibwa mutujju eyawamba eggwanga lyaffe emyaka ana. Bannayuganda bakoze buli ekisoboka. Toyina njawulo na besigye agamba nti akalulu tekajjaako muntu. Ate n'amala n'atugamba akalulu kajjaako omuntu. Mwagala abantu bakole ki? Mwagala bannayuganda bakole ki? Gwagana abantu okwekalakaasa batubba akalulu okulonda okuwedde era bangi nnyo twamaliriza tuli mu makomera tulina obuvune ku mibiri gyaffe. Juzi pulezidenti yali ku kitebe n'agenda n'agamba nti buli omu okozesa ky'osobola. In fact, n'okwekalakaasa mwekalakaase. We blogger w'enkyukakyuka oli kuno ku mitimbagano ogamba abantu nti bagenda batta bagenda bakuba amasasi. Gwe kimanyi nti omalamu abantu amaanyi. Bwe kinaabeera nga kyetaagisa abantu okwata emmundu amajambiya ogenda bagamba ki? Nti tewaba akwata ku jambiya webanaakusanga ne jambiya webanaakusanga ne mundu bagenda kukutta. Kyogamba omuntu okwata emmundu nga gwe tosuubira kufa. Mumanyi lwaki abasirikale e Uganda wano tosobola sanga musirikale nga talina mundu? Kubanga amaanyi ge gali mu mundu. Amaanyi ga munnayuganda gali mu ki? Yes, njagala kubabuuza. Mwabagamba abantu nti temwekalakaasa. Amaanyi g'abantu ago gali mu ki? Nga tukimanyi bulungi nnyo, bano abasajja be babala akalulu, be bakalonda, be bakalangirira, be bakakola buli kimu, be basasula abakakuuma. Muganda wange, munnayuganda omwagala akole ki ekituufu? Oba gwe olina option ki? Kuba kati Uganda gye tulimu erimu ebiwayi bibiri. Tulina people power ey'abantu abanyiivu abaagala okivuunika mu ngeri yonna nga ne wona abagamba nti kati gwe kwata emmundu ajja gikwata. Mulimu abaagala okugikozesa akalulu gw'ositandinga ku ki? Kale bw'aba gwe owaakalulu olinze kalulu kiri fine era tukisapootinga, oba oyo atagoberera kalulu ajja kisapootinga. Naye tomudiscouraginga mu kwekalakaasa kw'ayagala kukola. Muleke yeekalakaase ayiseewo ekikye. Tomanya mu kikye mwe tusobola okufuna oba mu kye tusobola okugenda nakyo nti eyeekalakaasa yagutandise nga bwe walaba e Kenya. Naffe abaakalulu we tugenda oviirayo. Mwegendereze nnyo. E Kenya abantu babadde beekalakaasa naye nga tekuli ba politician. Gwalemesa okwekalakaasa. E Kenya abantu babadde beekalakaasa era Ruto n'atuuka na withdrawing ebintu bye byonna byabadde agenda osayininga nga tekuli politician n'ogu babadde bavubuka. Kati gwe munnayuganda agamba nti tokkiriziganya naku kwekalakaasa, kireke tokyogerako, tokikomentingako, todiscouraginga bakikozesa. Ewanonge Sudani gwali mugaati, kwongeza mugaati baagwongeramu just busentis butono nnyo. Abantu ne beekumamu omuliro, gwe ssaawa zino oli mu kukuba
Eche chisoboro ukujia kaba antuwaya. No kubanja obubanja kaba kachoka. Chijako government ya Museveni yenu. Mwebantu mwe. Mulekaba ganda babanje kaba kawabo. Bwemube ranga dara mwa gara kujako Museveni. Bulia inacha akola chonanga chijako Museveni. Mulekaba chukole. Zembaburi da mazima. Mugena kunumba mvume mu comment section ne mbabuli de mazima ze bampita tawa ekitufu kirindi buli omu yamanya obulumi bwe bwayitamu togenda kunzika kanyanga tofeelinga kyempitamu kubanga abamu mwe ba blogger mwe abali kuno ku mitimbagana abefula nti muli banchuka chuka muli ku payroll baba sasula nina ba blogger abamu be nalabye nga bali naniita amongi live ya TikTok. Bobo sobulo wanita mongi obudde no discussing na ye. Ne munyumya ku TikTok. Ogena kungamba chinze nganze. Nachi mumalamu abantu amanyi. Yes, akalulujie karibili abili mukaga. Nene president ya gamba. Nebili abili mumukaga tusobulo obutatuuka yo. Guracho ya gala tugende mukalulu. President ya gama Museveni tusobola mujja kesawa yona, olunaku lwonna, obudde bwonna, nga tetugenze na mubiri abiri mu mukaaga. Gwa kubiriza bbiri abiri mu mukaaga, kubiriza bbiri abiri mu mukaaga. Naye nga tonafuyiza ona atayagala tuka mubiri abiri mu mukaaga. Ndoza munfuna bulungi. Muntegedde. Gwa alina obwongo tegeera. Bwe bagoba abaana ku masomero mu biseera bya lockdown nga tuli mu COVID-19 abasinga baabateerawo enkola eya internet abaana nga basomera ku internet naddala bana bali mu international schools era n'ebibuuzo bo baabikola bwe baateekawo eyo embeera abasomesa be baateeka ewaka baatandikanga okukutanga basomesa abaana ku byalo ng'oli asomesayo abaana be nga 10 nga bazadde bamuwe 12 era abaana abo okusoma we kwatandika abaana abo baba buuse ebibiina ne babatwala mu bibiina ebirala gwagaana abantu okwekalakaasa osiba obwongo bw'abantu obasiba obwongo kubanga senge Kenya tebeekalakaasa ne balinda kalulu bajjeko luto lutabadde agenda bakalakata emyaka 10 Bagni genzo mujja konge eche chiteso che yaleta obatteeka lyayisa okwongeza ebintu ebbeeyi. Ng'etteeka eryo libavuze emyaka 10 luto gyagenda obavuga kubanga agenda kudda kalulu akalala. Bwamala ko kino ekisanja eky'emyaka 5. Agendera kwesimbawo era afuge ekisanja ekirala. Bwanaaba ayina omukisa. Kitegeeza kyonna kyayise essaawa zino kigenda kukosa abantu emyaka egy'etaano oba afuge n'ekisanja ekirala ng'era kwe paka we kirivaako baddemu bakiteeseeko mu paliyamenti obijjawo n'obutabijjawo naye bannakenya tebaamulinza gulaki oyagala bannayuganda baliine embutebe ekalakaasa gwe ggwani agaana okwekalakaasa era ogaana lwaki muli mugamba abantu nti bagenda batta muganda wange Kweti kati kino kanchikubulire gwagaana abantu okwekalakaasa. Fa abali wane Uganda abali mu nkyukakyuka. Buli lunaku tusuubira okufa. Kubanga tuwana na muyeekera. Gulaki ogamba bannayuganda nti bagenda kufa. Baleke bafe kubanga eno nsi yaabwe bannakenya abafudde tebalwanye. Abana Kenya abafudde baalwanyi eno Uganda gyolaba gyowooza nti ogirwanirira omusaayi gw'abantu bangi nnyo oguyise ogutalina musango kati waba abatalina musango baafa abatalwanyi nga tebalwanyi na kulwana ne baba tabuse abasalaasala obulago kati ate gw'anaafa ng'olwanyi kubanga ffenna tuli baakufa Gwawuza abantu nti bagenda kufa. Nawe ogenda kufa. Ne bwone kweka ne bwona byogere ebyo byogera nga toli mu Uganda. Era ogenda kufa muganda wange. Nze ebyo bye byange. Naye nze mbazze bawabula na kubategeeza nti muleka abantu bakole ekibayisaawo.
Temustopping abantu kukola kisoboka kujjako mu 7. Buli omu akole ekiti ekisoboka. Buli omu azanye party ye. Nampita tawa.